mukwano gwange nkulisaye nnyo mukumulamu okwo tuline mwami Musisi Kiyimba katundu kafa kasembayo mu kitundu kino ekyokubiri. Mwami Musisi, njagala tugendeko ku mizannyo mu mizannyo egy'enjawulo gy'owandiise. Tutandike endowooza ne blessed burdens. Blessed burdens, wali otegeeza ki? Blessed burdens, mwali omukyala omuyita Jenny Kapu yali akulira projekiti ya bakyala ministry ya gender. Ndoza yali commissioner oba senior somebody. Nga bantuukirira kwajjukira nakolagananga nabo ne bangamba naye twagala okusomesa wagira eno bagitaani eri Makerere bali okubongerako points. Zikyaliyo kati olwo kyajjira ekyo nga baagala omuzannyo ogulaga nti abakyala babonaabona nnyo mu nsi muno. Abakyala tebalina mirembe, emirembe egyo gireetebwa ku mirimu ne babasosola, gireetebwa abaami baabwe, gireetebwa ebizibu ebyo bireetebwa okusoma kwabwe. Kuba okusoma si bwe basalawo, okusoma taata yasalawo, gw'omwana tolekeraawo lekeraawo munno John ayagende kubanga gwe ojja kufuna olubuto, so tonalufuna naye agamba ojja kukola ki? Ojja kufuna olubuto n'omusajja omusale fizi ze zikole ki? Zifiire bwereere. So nga balina projekiti eyo gye bagala okutambuza mu Uganda ne mu bitongole ebitali bategeere affirmative action yeruwa. So nempandika omuzannyo nga ngamba blessed burdens, ekigambo burden okimanyi omugugu, naye nga oli agwagala agukwagaliza gwe gugwetike naye ye nga wagumuwaddemu ng'ate gwe tagukkiriza. So they bless the burdens, bagamba tikakati gwe omukyala tote kwa kusikola wano kubanga oli mukazi bukazi, gwe omukazi tote kwa tonana ne bwoba wasoma nobeera looya naye oli mukazi bukazi tonira kyoli omukazi obukazi ebyo bwe biti kati eyo burden ogiraba bagikuteekako so oli looya mulamba so nenkolagana nnyo ne ministry ya gender era batandika department ya gender. I was very close ne Hajati Mukwayo oyo Hajati Mukwayo yali minister era nemuyambako kuteeka festival yali nene nnyo yali Makerere University era awo Nandujja yayize olumba lw'abaami abaami n'agamba walwana nange ne nnwana ogamba kyawo kwaga bwe kityo the Hydra kakati Hydra yali akwata ku baana ne peer groups zaabwe gwa HIV mu research yaffe twakizuula nti omwana aba innocent as a start naye environment ebintu ebyetolodde waali bimukwatako nebimusika nebimukubeeri. So mustori ezo mulimu engeri abasomesa gye bahandulinga abaana nga babalimbalimba ne babasika eno ne babazza eno ne babazza eno finally oluusi ne babonona ate nga bebalina obasomesa emboozi tesobola kugwayo. Bwe twawummulidde mu kali akatundu akokusatu obadde ongambe ekibakuumye the planet for over 25 years. Okay, Nandujja tumaze naye emyaka gisukka mu asatu ndowooza kubanga 82 bala 82 okutuusa kati naye nga planet twagikola mu 90 twali mu gurupu bagita kezimbira drama kitaasi ekibakuumye kuba nti you knowledgeable waliwo omuntu yasoma management gyali waliwo knowledgeable waliwo abawulize nenkwate ennungi eyaba artist bannammwe kubanga nabo bazanya kinene nnyo ku kyemukola gwe bw'oyiya oluyimba nga tewali addamu banagamba lwanyuma bw'oyimba oluyimba nga tewali akubira ngoma oba ebivuga banakuwaana nti ekivuga kyanyuma abazinyi we bataabeerewo ate abazinyi kati ataka akakodyo k'abazinyi nako kankakubuulire katuyambye nnyo for sustainability. Tosobola kubeera mu kintu kyaffe ekyo nga temuli sente, tokisobola. Wati kuba wavaki? Sente. Naye sente ezo zijja ng'omaze okukola erinnya bulungi, kati akola erinnya ye Nandujja. Sigwa dogamu.
naye ate bwamala okulikola bana abazini nabo bateka okuzina obulungi baimpressing ajogula alina choices nyingi ayinza okugamba gurupu guni jagala gurupu guni jagala lwaki asalawo mmwe kitegeeza mulina okwepositioninga mubere bakabi muli bayonjo temuli trusted muli kamuli mumanyi kyemukola so ekyo ne kituyamba ndi omuntu ne bwoba oli wako wakati twagula landi yaffe emakerere kikoni kati era batunoonyaayo mwami Kiyimba Munnakatemba Bano abawandiisi b'emizannyo abayimbi naddala abasinga abakuzeeko myaka bakoze amannya ennyimba zaabwe zivuga emizannyo gyabwe tujiwulira naye mu wallet tebanyega obuzibu buli luddawa ekizibu ekisinga obukulu tukiyita prediction oba tukivunule tutya predicting okuteebereza oba omanyi abantu abamanyi nti enkuba ejja etonya mwezi weguti bakola ki sizoni batandika kwetegekera sizoni aha kati sizoni za abartist tebazetegekera artist tebetegekera sizoni aloze erinnya lijja kusigala waggulu ever lumu national city yogiraba at one point abantu basimbanga line ku mande oba olwokubiri ne bamala tiketi za grupu ezimu awo nga zikomeno ku Radio Uganda line kumacha sawa nya ticket all sold artist oyo yavanga oyo yasulanga mu Sheraton mu kifo ky'okugenda okwetegeka yasulanga mu Sheraton apangisa motoka akyusa abaana baba mabiri ako iyo no food for thought n'eri abantu abeeyita ba celeb mu line ya fene ya media ate n'okumanya asset yeki katonda asoka nakuwa erinnya ye asset esokola ki olina okuconvertinga into some other assets real ones like land abamba dda mugula liability aha nakweteekako liability nazala abaana nakola atya abaana ata abaana nyo kugamba omuntu nti kola embaga artist kola embaga yeje ko bafani anti bajja gamba yesibye ku muntu oo zina wasani ne myaka 2 mukaga ntandiko kutegeka family okiraba umanye jolaga nakati osanga omuntu family is staggered chichi kati family is staggered toiza jishepinga okiraba ato bwavu bubi kubanga bwebukuluma toddayo erinya ligenze ne sente tochalina kati obuli nakusigalao ato otyo okukakkana mu bantu bano abakulabanga onotu onojayo gabuli omugo gabuli omu radio kwasa bwasako tv alabagwe buli lwasako radio awulira gwe kati atoga menzize mali yagala mpole yo mtu walo agamba mvako okiraba okulunda kusoboka taina kibanja bamugamba nti mchalo wabi town woli nokubera apangisiza apartment anse motoka ya bei ajisasubira motoka je bamuwa ya milioni lukaga enywa mafuta okuva wano okutuuka entebe amitwala asatu nakiriza ajivuge mwami Kiyimba nsaba osibule hakula Bukedde TV 1 n'obugambo bw'obutuwumba bugambo bumba naddala eri sekta yaffe ense ekyuse tutekwa kuyingira mu NDP3 NDP3 ogimanyi otekwa okumanya nti kintu kyokola kina job creation kucho nti gwe bera ne group oba bera ne kitondewe emirimu okiraba so we positioning about ekirala otekwa okuba nga olowooza nti eggwanga lino liteekwa okugenda maaso naawe ogende maaso so kola ebintu ebirina development effect era kyova olaba tuzizaawo tukoze gye bayita Legends of Theatre Association esobola okutunula emabega what went wrong mwe mulina media houses yadde tubeerako naye mulina sente zitusasula kisoboka ate nga naffe twagala batulabe gamba n'aba media bennyini nabo bakolako ate nabo ne bakaaba aha kakati kitegeeza ng'olina kwepositioninga olwane oyigwe ngattu oyige kuba oyige ebyo ebisobola tokuyamba okutunda oba okulima
ebigambo by'omukulu sigenda biddamu. Naye nzikiriza nnokoleyoko obumu. Tuyige okwepositioninga. Tulemereddwa ebintu bingi lwa butamanya kwepositioninga. Oba omanyi ky'oyagala naye nga tomanyi bw'okituukako ate n'oteebuuza. Atuwadde ku bukodyo linaana abo abakugu mu ekyo. Beera n'empisa. Ng'oli ne bw'aba ayogera ky'agamba oyo. Kendeza okwemulugunya. Wabula beera buli ddakiika nga gwe ajjawo okwemulugunya okwo. You give solutions to ebyo abantu bye balowooza nti bizibu. Mazima nze Ssanyu Robinah Mweruka. Nesiimye nnyo nange ebyombiyize. Tunaddamu Sunday ejja. Katonda omulungi ow'ekisa abakuumi.